Ate yomatu ensonga yomukulu Muhoozi kainerugaba okutambulira mu convoy ezisoba mu motoka amakumi abiri mwatu nga wazida bakawo yongede okubanga etabula BanaUganda abamu ne beyongera obusungu olw'ensonga nti bavudde ne bagamba nti okuva saidi zeno ne boolekera saidi za wali mu Arua ezo zonna ssente za muiwa musoloze bonona omukulu atambulidde mu convoy esoba mu motoka amakumi abiri gabano bonna bagenze bawana omukulu Muhoozi kainerugaba webogera n'erinnya ttiimu kyeyamaani. Naye ng'ate ekisinze okwewuunyisa BanaUganda we kuba nti kubaddeko ba bloga ombadde Isma Olaxisi ne kubeerako omukulu Tamale Mirundi Junior nga bano boogeredde ebiddala ebigambo ebinyiizizza abantu babadde bavoola Bobi Wine ku live zaabwe obwedda ze bakola nga bali mu lugendo luno nga boogera ebigambo ebisongofu eri Bobi Wine ne Eddy Mutwe n'omukulu Nobian Lee n'akakiiko aka obagiyite NUP Secretariat ng'abasajja boogera ebigambo ebisongovu nga bavoolera ddala ekibiina kya NUP nga bali mu bumotoka omwattu nga beeyongerayo okugenda ate wali mu West Nile era nga buli omu adde yeebuuza ki ekibatwala sayidi eyo naye ng'ate mwattu bwe bagenda ku launchinga kye bayita sports oba ebyemizannyo sayidi zeeyo mu Arua naye emikolo gye bategese mwattu olabira ddala nga tewali kya muzannyo kyonna kye bagenda kuteekateeka okuggyako kubanga babadde bakola bubaga bwabwe ogezaako kubanga besanyusaamu ebintu nga bino BanaUganda byabakwasizza obusungu naye olw'ensonga nti tebalina kyakukola mwattu bonna basirikidde gye bali naye nga ffe bannamawulire tuba tulina obakuleetera amawulire gano osobole okuba ng'ate ogategeera era nga mu lugendo lwabwe abakulu bano omubadde jjajja Ichuli babadde batiisatiisa BanaUganda abadde bevugira emmotoka zaabwe bali ng'abagamba mugeze musimbule mujja kulaba kye bayita embooko mugeze mutambule mujja kulaba kye bayita obusungu mulowooza eno ensi yammwe ebigambo bibadde bingi naye ng'ate omukulu asinga byogera jjajja Ichuli n'olabira ddala ng'ate mwattu ye nga ye emyaka kituufu gimuwubidde akatambaala naye era mmaaso awo ajja kifuwa ng'akizza munda kubanga bino BanaUganda abasinga babirabyeko tulabye ku mukyala Catherine Kusasira tulabye ku Ronald Mayinja tulabye ku bantu bangi nga buli omu ate mwattu atandika ayina amaanyi okukolera tibuhabulwa naye gye biggwera nga busungu bwereere naye nga ffe tugamba update school PROJOURN media video gilikinge tusobole okuba nga ate tweyongerayo.